gundi yamuga nti gwe tuvire mu ogatojja kutabana tuvire gwe bokaddiye ekintu takimanyi generation eno enzibi eno eriwo y'abaana bato bamuzeeyi bakaddiye kakati Sebagala yagenda n'agwa mu bali abakadde ekibuga kyonna kakati Sebagala ajja kuba meya bwa Kampala ajja kuba meya bwa Kampala era baamuleeta bamafiya be baamuleeta mafiya tebalabwa bo tebalabwa beekukuma toyinza kubalaba abasajja abo seen kuba baategeera osose n'ogamba wali eri mu kusooka nti yagenda n'amiitingako Sam Kuteesa ankugambye nti namulaba nga bamulwanira mu meeting ne conference center mu NRM gundi Mbabazi n'aga nti nze naleeta Sebagala mu NRM Sebagala namulaba mu myaka gya 7 ng'avuga kati aboogambye abamulwanira naye n'agamba nti nze namuleeta aboogamba abamulwanira mu kiseera ekyo be bamu ate abamuleeta mu bukulembeze okubeera meeya kakitegeeza bamafiya abamuli emabega Kampala nono Lukwago tamale kyogamba bano abamuleeta be ya meeting abali bamulwanira omwali Sam Kuteesa anti nkugamba nti abagwamu bo baategeera nti ekibuga what you don't know mu Kampala the muzanyiza do you know how many gold leases expire in Kampala day oludoko ko bajimu era abasiramu basajja bali bayabawonya singe ogwo muzikiti gundi yagwe yagenda ne kwa college mwali je so tamale bamafia baleeta Sebagala mu Kampala afuuke meya kakati Sebagala bo bekweka naye bagwa sente okuba support Sebagala bwajja kubwa meya mu Kampala naganze nina akaveera mujja kuddayo n'akaveera mujja yatwala drawings tukiyita artistic impression nga ayina ebifaananyi bye bamukubidde ng'ekibuga bwe kigenda okubeera ng'okukola ki Sebagala afuuse Sebagala wotegeera nti mafiya ekuwagira oyo muntu wa mafiya mu mawulire tavaamu mafiya gives you media platform especially mu mawulire gaabwe ag'empapula ekibakubye nga bakijjamu kakati okyalaba debate ya mwana wa mutu ekyo kyabakubye kyabafiiriddeko singa omutwe gwayingidde singa olaba ne documentary za Kadaga tamale ngenda we tugenda okutujja kudawo maaso awo tunyole tukyali ku Sebagala kakati Sebagala afuuka meeya ekyamukola obubi kwagala kufuuka president yali abwagala anti bano bamuwaga bano bakuwaga gwe nti ofuuke president ate Museveni agule bali abamulwanira bamafiya be bamuleeta kakati ate ne bagamba nti aleka kati Sebagala nti ayagala Ntebe kakati mafiya bw'oba okolagana nayo eyina secrets zekumanyako nze bannemwa mafia the strongest weapon a mafia has or a state against its opponent is data tamale oyina emyaka gy'obuusaawo nga tanaba kwagala bwa ntebe y'omukulembeze eggwanga yali akamala yakafuna bwa meeya ne wayitawo emyezi 2 ne bamukwatira ebweru anti nkubuulira gwe ekikulemye meeya bamaze omufuula meeya naye obugagga bwe babba obumanyi obungi omanyi Sebagala nti yasooka okuleeta baasi mu kibuga ebyobulimba Sebagala baamukwata ngaliwo omunene aleeta baasi mu kibuga Sebagala n'agamba atabo kange gyeka n'alikulaze Sebagala haji bamukuba ekifaananyi ky'amawingo naga nti baasi ze zazze ng'akolera mulala oli yekwesiye bo tebalabwa Sebagala n'ava yo akuba bawutoda basiraamu banne n'avaayo ng'oli omukulu yeekwese kuba ye omukulu oyo ekyamuleetera baasi abantu tebakitegeera baasi ze tezinywa mafuta baasi ze zinywa crude oil kati buli luziro batestinganga ebunyolo waleze bekwaliyo baasi ze nga ziri ku gundi nga ziri ku petrol station ani yazirabako nga zinywa bazikola kunywagano era bw'olaba zipaakinze ate zipaakinga erigindi ku kisaawo kati ye sitting tenant aliwo era bwe mbamu kati bakyefubiridde bataddeyo n'omuwazi asimanyi mukazi aniyo oyo bato balaba kati bataddeyo omukazi akitunde abantu bamwasa omutwe kati Sebagala bamuwaga nti olagenze ebweru afuuke olwo yali anoonya ssente ate nga amaze ofuuka meeya afuuse meeya kakati aga nti njagala bwa pulezidenti
naye nga ani amuwaga bano nga bano be bamuwaga Sebagala diru yali yabwe nkugambye nti bwobeera n'abantu abo you cannot understand them. Even the president has just started understanding them because he has audio nti abawulira. These people do things beyond human imagination. Kakati Sebagala bamuteekamu ekyokuwamba ani Museveni ekyokufuuka president naye nga tejjiribwa bagirina kati Sebagala olwomwaka kyogo kyenda mu mwendaawo nti education yakola bubi Sebagala and Sebagala did not have advisors. Why? Nti handlers. Why? Sebagala bwe kubanga oyina gwe kyolina nga tewasoma abagezi bano bajja kubbako bubbi abagagga ye problem gye bayina n'abakulembeze ye program gye bayina nti omugagga omusajja bw'aba yazze kusaba ye tayina bwawakanya mugagga ono era bajja ne bamugamba nti oyo mirundi n'abagende lwaki tulaba batwala abagenda okulaba president mu bantu oyo temumutwala oyo omusajja mumugambe bya mudu byokka ewaffe tewali gye balize kubba era ekyo bulaba nti buli muntu yenna Katonda yamukola nga yali yeetongodde omuntu yenna yeewombeeka nnyo ng'asaba kati tamale bamafia bamaze okuwanika bamaze omuwanika entebe eno giraba njiraba entebe y'omugagga esiruuka eno wasemba kuba buli amusaba akunukkiriza wano kubanga wewagwerera ayagala ddiiru ayina ddiiru atuula bwati eyazze okusaba akunukkiriza muntebe batajamu entebe y'omugagga kwotegerera omugagga entebe yebeesiibuse wano ewasemba kubanga sebusabu kakati Sebagala bano abasajja bamunyweza bagenda mukoleramu ki sente ku Museveni ne bamugamba nti weesimba kuba president kakati Sebagala kyenkugambye olwokuba Sebagala teyalina ba handlers Sebagala yali alowooza nti bw'obeera meeya wa Kampala ofunye diplomatic immunity etaggwawo tewali muntu mu nsi alina diplomatic immunity kati wano mu Uganda mpozi kadini ti kadini alina passport ya Vatican kakati Vatican bw'omukwata ye minisita mu Vatican bw'omukwata papa mbaka papa amala kuwa clearance oba ba waving atukita waving sino mbaka wa Uganda nga ina ensobi gyakoledde ebweru babuuza gavumenti ya Uganda tumuvunaane oba mujjako diplomatic immunity nti nedda akomewo kakati Sebagala akwatibwako naava ogenda mu America ye yali amanyi nti takwatibwa era bwe bamaze omulimbalimba bwe bamukwata Sebagala yagamba nti if Museveni does not help me I will vomit ministers benkolagana nabo. Museveni twalina mu press conference n'agamba ne mugamba nti wae Sebagala agamba nti agenda kuvomitikana let him vomit I will swallow bantu be I will swallow. What strategy are you? How do you intimidate? President agamba you vomit I will swallow. Anti president yali agamba ti oba ina bamanyi bakola nababo ogere kale. Kuba Sebagala strategy abamire abamire nga bantu be oba anti yagamba you can vomit namugamba nti okay let him vomit I will swallow. Bwaba nkanga nti kubanga strategy yaabwe bana ababbi abali mu government bali bagamba government ya Uganda eyingiremu ti waliwo omusajja Bisangwa bamukwatira mu America ntuzinga yes Bisangwa was in a different kitegeza abamanyi ba mafias Bisangwa the two cases were different unagenze ate bali abasajja ba America bali bazo Sebagala bwamala okudepositinga ebichopoli tebabikwatirawo bamulinda nga kimaze okutoola kakati ne bateekawo gundi Sebagala kyali wano kimanyi wini byennyima yaga nti Sebagala bamuyambe onabba bazungu ate kana agabbi agawano ge tulina an educated woman wanted to take advantage of Sebagala's popularity but Sebagala ekyamusibisa mu America kyali kimu ye logic yembagamba awo tsinba akasolimba katumala okujjukiza abantu abakatwegatako awo kyali ku program embuga eramula amazima yes akiika embuga alamula ensonga ate n'ekigambo embuga eramula amazima ng'emazima ge tuliko olunaku olwaleero wabula gwe yakatwegatako bw'oba olina ekibuuzo
yes bobo okumanya wamu n'okulamula bobo ina ekibuuzo ky'oyina ogenda ku mikutu gyaffe gya social media omuli ogwa Facebook ogwa Twitter era osobola tukubira ku simu egenda kubeera ku screen egenda beera ku screen bagenda gisaako so tukubira essimu mu maaso awo obeeko ekibuuzo ky'obuuza omukukunavu akuddiremu ssaawa eyo kakati Tamale obadde ogamba kakati Sebagala ekyamusibye mu America kyali kimu Sebagala bw'atuuka mu America kakati oyinza okulaba nga newete bagenzeeyo Damian Lubega ne Luchamuzi bagenda mu America Luchamuzi ne bamugamba nti oluzungu lwo toli looya tojja kusobola kuwa bujulizi olwo Damian Lubega ne Luchamuzi bonna bali mu constituency emu Sebagala alagira ne kibawo Haji alagidde kakati wano mu Uganda bali bagamba bali wajubenti baga Sebagala yasoma era omusajja gwensinga okukyawa wano mu bulamu bwange bamuyita Mabike n'ebifaananyi by'embira naye omugaseeko ku basinga okukyawa Mabike an educated man a lawyer yakwata Sebagala n'amutwala mu UNEB nti ajeyo ebiwandiiko bye abaana 10 ne babatta nga balumbye UNEB because these are kyembagamba nti ekimu ku nsonga ezibaleetedde obuzibu butamanya omuntu eyasoma mu university katulaba aba university bayokezaki ababbi bayokezaki walabeko nga bookya ebisulo no awo tujja tuka otamala kakati Sebagala atwala atya abaana ku UNEB ate abaana kubi bamala okufa nagasasoma era nagenda agandi ngenze bweru kusoma kati bwatuuka mu America Sebagala ekyamusibisa yafuna lawyer bamukolera pano nga y'abakazi baddugavu kasola babazungu nga bakoledde pano y'abaddugavu oba ogenda kusibwa abaddugavu babagamba nti okay ne bwe munamusingisa ne batamusingisa mufaanana nga ye kwegenda kwembasibwa ne America mulingirira abalina ogumusingiza find a black there to get it trouble kubanga era Gaddafi yagamba nti Obama agenda kutuleetera obuzibu omuddugavu asoose okufuuka pulezidenti wa America ajja kuliyagira ku baddugavu Gaddafi predicted correctly era Obama yamujjako Buterevu tukyalina omukukunavu Tamale emirundi era nga tukyali mu program embuga eramula amazima katugende mukuumulawo katono tugenda kukomawo n'ebyala bingi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga era nga ensonga ekyali okufiibwa kwa Latif Sebagala yatuvudde ku maaso olunaku lweggulo katugende mukuumulako tugenda kukomawo. Hey guys, you're watching STV. Select for fun. Lwaki abantu bangi bagamba nti president yatulimba batuwa amabaluwa ne bagamba emisango gyaffe tegitambula ne bagamba gavumenti yatulimba kino ebintu ebyo n'ebizibu ebirala tusazeewo tukole puroguramu eno ejja kubwangamu amasimu otubulire ebizibu byo ate nange nzije mbinnyonnyole nga omuntu omumanyi abadde mu gavumenti okumala ebbanga eddene ate mutuweereza ebirowoozo byammwe mutuweereza amasimu gammwe mutuweereza ebibaluma naye temutulimba kubanga ate nze kasitolimba ate bwenkomawo kubanga tujja jerevyoowenganga nti oli ensonga gye yatugamba ebbaluwa zaali feeke oli ensonga gye yatugamba tujja kubuuza nabali abasasula ssente tukuzuule nti bakusasula tweyagala kubba gwakubiri nolwekyo bwe tuba twagala okukola puroguramu eno etambule tubeerenga ebintu bye twalifunye tubifuna ababiremeseza nga tubategeera gwe mulamu ogwa puroguramu eno mbaagaliza okugiraba obulungi era mbaagaliza okugyenyumirizaamu mbaagaliza ebeerewo mugiwagirenga endala zonna zenkola bwe muziwagira mwebale nnyo mwebale eddala. Tugatako ku STV embuga emala eramula amazima era nga program gye tuliko olunaku olwali omukukunavu Tamale emirundi gwe akatugata kutuba tukyali ku nsonga y'omugezi Latif Sebagala nga tutwagala omumaliriza nkugamba ono ali mu Amerika abamukutte Haji problemu egye mbagamba Haji yafuna obuzibu okusoma kwali kutono kakati ate najja afuna gundi
n'atafuna guidance emala kakati Haji alowooza tibobeera meya wa Kampala olina diplomatic immunity tewali muntu alina diplomatic immunity bamala kubuuza embasi yeewammwe kakati Ssebaggala yafuna looya we ng'ali smart n'ababuuza nti ekicupuli kyekiki bamugamba nti ekicupuli kyeke bagiwandiika n'ogiteeka mu banka ate neevaayo ondi n'ateekako figa endala bakiyitanga kwoza kakati Damian Lubega ne balooya ne bagamba nti omusajja ono ataasoma mu Uganda yasoma naye ate Bulaaya teyasoma olwo defense yebakola ba Damian yagamba nti omusajja ono nze mbadde muwandikira n'ebintu musajja teyasoma ate mu Uganda yasoma asiza n'abantu 10 nga banonya academic papers kakati gundi lawyer prosecutor wa government yali musajja mugezi yali musajja mukoleya nga an American of career background yabuuza Ssebaggala nti kituufu nga baluya bwe bagambye ekicupulisi gwe okikola era tulina na capacity ekijja mu banka naye wekyeyambisa n'ojja ssente ku account ya UN wali osasuddeyo ki kyekyasibye Ssebaggala emyezi 10 olaakomawo wano e Uganda nga hero Ssebaggala bw'akomawo manya bw'aba ali eri ne bakiteeka ku gavumenti nti yeyamusibye ng'ababbi abalala bwe bali kyekyamuweesa amaanyi olwokuba balowooza nti gavumenti yamusibye ne media yonna bagikwata naki that's why I like this program where we can explain nti issues zitambula zitya. There was no way government could say ku economy ya America ekipuli kya America ngozanyira ku economy ya America muzanyire kuziramu waliona byakuba sente wano kubakwata ensi yonna erwanira sente yaayo mbuli ayo omuntu omu gwe bakutenga akuba sente za Uganda ne bamusiba because these people don't understand the stress of the war currency. Katamale mirundi Ssebaggala akomyewo Uganda ebiseera mbijjukira nnyo kwe yatandikirira mwana nkankubuulire Ssebaggala yali akomawo nkeera Ssebaana kisomesa mwogere sinnamanyi baba Ssebaana yafadda bagenda ku airport information yali egamba ti Ssebaggala ajja kujja kuwo ne bagenda bamulinde Ssebaggala nga bamulabyemu opportunity nti asobola okusuula Museveni bamulayidingireko why olw'amaanyi ge yali alina ekiseera ekyo media egambye nti Museveni amutya Museveni yamusibiddeyo amutya nobody could come out kubanga media yabwe emala gulibwa nobody is me nze taking a decision ya risk iteka ebya federal nabigana ebyaki tugenda okutuuka nze mbandika obutabo bwange ngenda okutuuka nga nkukubye nga tinawandika Ssebaggala came back kati Ssebaggala akomyewo akomyewo bw'akomawo wano n'abaga nti ayagala kwesimba ku bwa president academic papers zibuze walaba ekyali wano bwino yazze naye nga bwino gwe batambuza certificate of attendance yes omu bakola sente mu kutunda certificate of attendance Ssebaggala yagisoma by correspondence bwino yazze kakati Ssebaggala babukenya nga bwe nti bamafiya baali bamulimu n'aga nti kati nyingidde n'alimu njagala nagenda kusoma ne bafeera Museveni namuwa sente okenye sente eziri ezimu kitegeeza abasajja aboyogerako gye bali kuba bo banyumiza Ssebaggala bwe yagenda okusoma yasoma Ssebaggala yasomako mu university kituufu yasoma Ssebaggala bwe yakomawo yayambala gawuni ya muganda wono omusomesa tamalelekana diguli agirese diguli nga fe abasoma okubuuza ng'okubuuza wama diguli tagirese ate okubwa mannyo ogamba bugayiwaye diguli za njawulo ndowooza eno gyaleese endala ng'ekiri mu Kampala agirese akabukedde bwe kakuba ebyobugwako bekakuba ebyobugwako katunde bekakuba ebyobugwako katunde kakati Ssebaggala nga bamugamba nti yakolaki azze kuvuganya Museveni awo bwe bamuvunjisiza kakati Ssebaggala ekintu ekyekimulina okuyigamu Ssebaggala afudde naye Bukenya ate yajja kubonaabona nnyo ate lwaki why nti Bukenya ne Ssebaggala beegatta ne basuula TDA naye mbaga nti that time politics is a group game bw'osuula TDA Ssebaggala olwamala okusuula TDA najja mu delegates conference ya NRM n'abagamba nga ye bwe bamutumayo yagenda ketta ne mbagamba one
You are useless now, politically. Even the NRM cannot give you anything. Why? Oh, Sebagala Bamosaman, what the page of space, and even what they cheap, what they cheap. Kakati bamuvuga bagala nye yakaja ne bamwa sente bakusasira bani petrol wetu because our agenda is different. Olo ababuka mu Luganda mulimu enjogera egamba nti okubuuka ababuuka ya failinga kasaba amalu mukozesa when the mafias use you they dump you kwanza yatuvuga ekya wa meya mpaka 1210 yes iranga muntu wa deal bano beba mulimu kati avaatya mu NRM nabagamba Sebagala bwe yamala okubeewa gulako nga bano bamugenda genda okuvuganya Museveni akuwe ssente ba mafia banne yagenda embalala okuba eri iribo motoka ya Sebagala bamasasi direct bamupa amasasi mu ttaala lya moto Sebagala besi bali bakamukubiyeko apana besi bali bakamukubiyeko bamukuba spray was subject to travel measures kubakira bikali bali olonga amazo bavaamu oli waba musunda Museveni amubbeko sente bali basajja bakulu bekukuma bwe bati tobalaba mafia tewali yagirabyeko nze njimanyi nawe mwenyi tobalabangako obulira bulizi anti okozesa miso n'ofuna maloboozi omukulu teyagudde mu meeting nga mulaba ne bamuyola ne bayita ab'ennakasero kasana ku byakatambi ng'ayogera ali n'ennannyini buyinza yabadde n'ennannyini buyinza bategeka okubba sente tamale weeyama nti mushweni ogenda kuwa bamafiya obamalewo kakati nze mbabuulya problems nti gundi Haji bamutaddeko nkofiira ya people power gyatamaze olwaleero yali badde mukolo gw'amannyo ogwa Democratic Party oba yali badde gw'amannyo ogw'NRM katayina kala omuziika ngani ekifaananyi kye kyasembyeyo mukatuli kimuki kakati agenza okufa nga ali wanuupu anti wanuupu ate ndowooza tabaddeeyo nnyo anti awulwadde bwe yalwalira yali alagira naye nga yali alagira ng'agenze kusaba yali ajjeeyo kaadi should teach you younger people. I tell my children the family yaffe tegulibwa. We are not cows, we are not horses, we have a principle. Bino byonna nzimba lebyeko kwamini kwanino gavumenti egaba na sente abantu bali tamale omugenzi Alhaji Nassan Tegese bagala watu vide ku maaso ngayagala kubeera Lord Mayor ngayagala komawo nga Lord Mayor yali azengera ba mafia bamulese Museveni amuguleyo ne Bukenya yali naye ngo badi kula munga Bukenya badi kula munga nona adi kula mu Bukenya adi kula munga mwagwawo. The moment you get married, any woman who wants to retain her virginity cannot get married. Toyinza kanti nalongo tijina emikolo gikolebwa mbeerera ndi bweyite nalongo ali nalongo mbeerera kakati mu politics the moment you use the political virginity you've lost. Nti Bukenya aganye okulitayalinga to get retirement benefits as a vice president you must retire. Kakati akomawo bwe bakuba kati bwegenda ngani. You must have a proper way of doing politics. Kakati Haji bwatyo yalagiranga ensega na musinga mujjukira Haji alagidde yalagiranga kati atabadde agenze wa Bobi Wine atasabe. What went wrong? Why don't you retire? Nyayi retire. Nze kusikulu sireke maze emyaka 7 sikola mu government. I'm doing my own things. Boyogera ko Haji alagidde kinzijukiriza mu mwaka gwa 2001 Dr. Kizza Besigye bwe yagala bwe yagira kuwa ngayagala ovuganya mukama ogokolera nzijukira nnyo ekiganiro ngambe yali amaanyi nnyo Haji alagidde mu biseera byaviramu abasajja Haji alagidde olokota pini ejja kiseera ki kakati ate yagenze oku end up ngate yagenze kusaba wa Bobi Wine. What goes wrong? This is what our politicians to understand. What goes wrong? Semwogere bulanded once. Semwogere bamaze okubba obulu bwa kinaana. Yasala wagende mu parliament. N'ababaka babadde. Bangi babattirayo. Why? Obote yali takyuka. Obote wanted a single party state. Era Semwogere formed himself from Okero's government. Museveni mwe yamuwambira. Semwogere bamutwala. Wa Museveni we yali ena bingu as a walk captive bakadogoba mutwala bamujimbi jambo satu na kamata atui hiyo nani Dr. Semwogere wacha Museveni yamuwonya bamutwala ni Malulu Zedi Malulu
miscalculating politics. Kituufu. Kasita munaddira kasita mutayigira ku bantu abo. Be principled. Change gundi osobola okukyusa political party but for a purpose. Naye toyinza kubanga ovudde eno n'ovuma party muwafudde. Kibudde nakugamba nti ono gundi ogw'enkufiira baali bamutta yaddukira wange bajjo neŋŋana okwogera naye ne mugago sijja kwogera naawe. Why? Kubanga mmwe bw'oba tomalirize olimaliriza otya? Munsi ogenda kumaliriza otya? Nti sente ate bakugula mmeka? You've already sold your political virginity. You've lost. If Sebagala ng'afiiridde mu NRM, singa yafiiridde mu NRM, NRM yali mukoledde ekyamujjukira nti tebagenda mujjukira. Era mtegena mujjukira olwensonga wadde people power. President akanirayiti ereete condolence message. Afudde nga wani. Nga kiwedde. Afudde nga people power n'enkufiira gye mukuba ya people power. Tekuliko yenaale. Gyamaze ate ebbanga ekitono gyatafunye. Kyogamba tebagenda mujjukira. Ate nkubuulira gwe mu nsi olijjukirwa kuwongaani. Okuva mu kibiina kino n'odda mu kirala. Si kyewuunya bannamboozi. Naye nze ate mwana Katonda yantonda mu kintu kizibu nnyo. Nti ntya nnyo okugamba nti luli babadde bamanyidde wano. I go home and retire. Kati nze okuŋŋamba tinsobola okugenda mu opposition nentandika okuvuma Museveni. Tosobola kudda mu State House. Sobola. Anti nkugambye nti ekisuula abantu bonna is to lose your political virginity. Nti bidandisali a veteran politician ovuddeyo oyinake weekolodde wa Museveni akalulu. Yes, kakati ate ekyagwogamba nti muvuganya kati gwe gutumanyi yaani. First tell us this man gwe naleeta luli is a changed man. I'm coming up now to oppose him because has deviated from the earlier principles on which I was campaigning for him. Inform the people. Kateega yagambye nti fe abanyankole bwewekyusa ku kitanda ate tobwekyusa kudda eno atudde yafaatira era naye yafa talina political value. Yafa talina political value. Naye kati amale obwoyogerako abasajja nange nzijukira ebiseera wali mu State House ng'olina job virginity naye ate kati n'ovaayo. Navaayo naye gundi abo abaana bagezaako okunkuba amawulire avuma tekyabalemerera mutana yajjako pulogula mutana byenga bamwasiza omutwe. Myayiri meinaza yamu. Why? I tell you, this is my role. Even the president today has a spokesperson. The approach can be different. Nabagamba nti totyanga kola mulimo gwo. As long as you do your job as it requires, do it properly. Why? A hangerman cannot be killed by a Muslim. A judge who has sentenced you to death cannot fear to be killed. Gowatira ky'omuntu. Talina lolo gy'akoze. A hangerman omulimu gwe kuwanika kalaba yakuleeseeyo. Kakati mmwe ekibakola obubi nti bw'obeera mu kifo n'okimisusinga they will hunt you down. But this job requires there will be always an Inspector General of Police. There will be always an army commander. There will be always a president and there will be people working for him. Lwaki Kassim Wabula musibe? Lwaki Sabiri mufu? Lwaki Sabiri mufu nga Lwakasisi wali? The way Lwakasisi was operating was different from Gund. These illiterates you see here, the illiterates, bano ba mafia bo bamanyi. Era nawandika mu katabo kanga kama nekuganda. How do the mafias control the state? Negati kisooka. They give you privileges. Ne weyagala nnyo n'obeera mu mmotoka yusi n'obeera n'abasirikale kusasira bamukubiranga tamaama ne bakola ki kuba badda wakati abasirikale olwo bakuleeta naye nkugamba nti bayinza okukozesa atrocities nga beekwese ne bakukwata kakati bano abasajja nga bano mu busiraamu sikintu kikwogerako era simwogeddeeko bibi naye muga tumuyigirako ki abadde musajja wa byanfuna nnyo opportunities nyingi but he has been lacking proper advice and guidance. Afudde taziina. Yes. Abagagga bonna gundi Sebagala yayogera ngo oluzungu olufu ne Bush nga yogera oluzungu olufu. In spite of their difference in upbringing. The problem you get nti once the moment you become the president of the United States of America oba wasoma batu wakolaki bakuwa ba handlers and you abaguiding mu buli nsonga an advisor and a handler. An advisor mu Uganda is a welfare job.
Inga tutekulu does he can Museveni have 100 advisors? Hapana. Abamu tebambala nanga totebalina na bugali. Wow. Baba njula ku mikolo tukyali mu program embuga era mu mazima. Eranga position bano besobola kufuna ba handlers. Tukyali mu nsonga nyingi ezigenda maaso mu ggwanga naye nga we twagala kuva ku nsonga ya omugenzi Latif omugenzi Alhaji Nasser Tegese Bagala yatuvudde ku maaso olunaku olw'eggulo era nga tugenda kudda ku nsonga y'omukulu Moses Kibalama binga tufuna bagenda yuko kaseke tugende mu kuwumulako n'oluvannyuma tukomewo katono nnyo tugenda batukomawo. President yatulimba batuwa amabaluwa ne bagamba emisango gyaffe tegitambula ne bagamba gavumenti yatulimba kino ebintu ebyo n'ebizibu ebirala tusazeewo tukole puroguramu eno ejja kubwangamu amasimu otubulire ebizibu byo ali nange nzije mbinnyonnyole nga omuntu omumanyi abadde mu gavumenti okumala ebbanga eddene ate mutuweereza ebirowoozo byammwe mutuweereza amasimu gammwe mutuweereza ebibaluma naye temutulimba kubanga ate nze kasitwolimba ate bwenkomawo kubanga tujja jjerevyo wenganga nti oli ensonga gye yatugamba ebbaluwa zaali feeke oli ensonga gye yatugamba tujja kubuuza nabali abasasula ssente tukuzuule nti bakusasula tweyagala kubba gwakubiri nolwekyo bwe tuba twagala okukola puroguramu eno etambule tubeerenga ebintu bye twalifunye tubifuna ababiremesezza nga tubategeera gwe mulamu ogwa puroguramu eno mbaagaliza okugiraba obulungi era mbaagaliza okugyenyumirizaamu mbaagaliza ebeerewo mugiwagire ng'endala zonna zenkola bwe muziwagira mwebale nnyo mwebale eddala. Wow, neyongera okwaniza gwe yakatugatako ku programu yaffe Nganzi Embuga. Embuga ndino omukuku navutamala emirundi era ng'ensonga yamuleese olunaku olwaleero oba ensonga egenda okubanga emuleeta wano mu studio buli lwa Sunday saa 7 mpaka saawa nga 9 ensonga bw'oba olina ekikuluma bamafia zaabogerako buli lunaku so oba wali ogudde ku mikono gyabwe ne bakuluma kyekiseera okuba essimu egenda kubeera ku screen yawo tokubira tamale direct kuba essimu eyo eri ku screen otubuulire oba wali ogudde emikono gy'abamafia wali oyingenzeko mu office endala ne bakuba blockinga oba wali okufunye wali ogudde ku bwe wali ofunye ku misango gy'ettaka waliwo abantu bangi nnyo bamafia nga bazaboogera nti beekweka emabega w'ettaka ne bajja ne bakutwalako akako bwe batyo tuweereze endowooza yo ku mikutu gyaffe gya social media okuli Facebook, Instagram wamu ne Twitter. Na Twitter tuli ku STV Uganda Official, then ku Facebook tuli STV Uganda. Tuwe endowooza yo wamu n'ekibuuzo maaso tugenda kuba tukwata amasimu katamale katono nnyo. Omukulu Kibalama yabadde mu kooti olunaku lwa Kutaano n'aganga mu bigambo byayogedde ensonga ezabatwala ensonga za UNRP wamu ne NUP okubanga yava mikono gyendera mikono gya Bobi Wine. Kakati agamba ekibiina akyagala naye olwagenze mu kooti ejjo yamubuuza ebibuuzo agamba nti eri abasajja abamuli emabega talina ddembe lye ng'omuntu. N'agamba bamukwata ne bamutwala embaale ne ka video akakolebwa mbu tekaali katuufu. Yatulaze ne ka video ng'agamba mu bigere temulimu njala anchunyibwa. Ekyo si ekikulu kyembayambako nti what are the issues at stake, what are the most important issues. You can go to court, you shout, you do what abalamuzi babakkiriza ayinza okujja waliwo Kayondo Luya Kayondo musango gwe baali bavunaana bakiri muttu ba minisita nti baagala kuwamba Museveni yajja n'obumotoka bw'abaana bubiri buno buddole ng'akamu akakongobazizza ng'akamukalamu n'agamba omulamu ti guno omusango gufaanana na kano n'agendera kunya kasiri eggwanga this man smells banga nga babimukkiriza mu kooti tikagundi but does it affect the ruling? In my opinion, the case has already been decided. Why? The issue is which did the delegates conference that elected Bobi Wine as leader of that political party
was it organized according to the law and their constitution? Ekibiina kyali kipya. Kikadde. Ngamba okuva mu UNR okudda mu NU. Constitution yakyo egamba ki? Nti omukulembeze alondebwa atya? Kuba ya UPC emanyiddwa. Temulonda omukulembeze omu ye n'alonda abantu. Bakyusa mannyo okuva mu mukulembeze gwa Moses Kibalama ne bazza mu mukulembeze gwa Robert Kyagulanyi. Oba ayina amukola ki oba ayina amukola ki? Yiswe eryemu. Bano abasajja ababazi. Abasajja babazi. Bobi Wine oyina factors 3 ababazi kwe tutunuulirira. One, Mao akoze delegates conference. It must have been done according to the constitution and the bagenda mu parliament bakyusa amateeka nti tulina okukola ebintu bino nga tubikolera in line with the COVID gundi the Health Act law Health Act bagamba omukuba mukola delegates conference musobola okukosa electronic nga bano aba NRM bakola zooming musobola okukola gundi akati kyetubuuza kiri kimu Bobi Wine's party delegates conference yagoberera ebyo leave alone bebawuganira mu court bwe bati yagoberera ebyo according to their constitution ne prevailing law. This is the most important issue. Kibalama ina kyabala oba eri abali mabegawe nga balina kibabala. Kibalama bwe kibamwogerako kimu kibalo kibamwagalako okugamba omulamuzi nti banne ebyenjogera tibiri ekibiina nakitunda sinye issue. Issue eriemu ekibiina walirida wakyo ye go over the leader. How did you change it? Basa bawandika wansi ne kubuulira obuyinza ne buva mu mukulu Kibalama segona ali technical nti bo bali mu kooti balowooza nga ogwa Ssebaggala nti Museveni yamuganye Museveni mumunyigirize ayogere n'Abamerika bamute. How can a president go to America nakubira mukulu munne simuna kiwulirako lunwana waliwo abachina gwe bali bagenda okuwanika kalaba lwanjaba yagambia ya meeting ako CDF nefukamira yatuyambi nga ya meeting nga CDF ne baba yafukamira gundi. The issue is nkugambye all of these things have happened. Mweze n'ebintu byembagamba mu mass communication nti bwe kibanga mukazi w'omwenzi n'omukwatya mu bwenzi tekiba kyamagezi okwokya essuuka ku musanze n'omufaliso singa teyazzirwa bwenzi bwe era omufaliso siyali kubaddeko kakati leta ati agree. Was this man tortured to give the party to Bobi Wine? Oba he has been tortured now. Kakati okumutochalinga kwe kukyusa kimu original documents constitution n'ebyakolebwa edda yefu nebodira gundi oyo Kibalama n'omukuba n'omukulamu enjala nga biri byonna kiringa okugamba tikanzite omuvuka afunyisiza mwala wange olubuto teruvaamu kuba buli amuze ne bwe balwegaana olubuto ne bwe lwegaana terumanya nti balwegaanya lulusigalawo abalezi beegaana embuto. Kakati whatever you do to Kibalama it does not make any change. The most important issue in my opinion as a political scientist is one. Well, batabani bange baloya bambuli ebintu n'ebisabjecting the issue, how did this man become the leader of this party? Ani Bobi Wine. Kati did he go through a legal process kati or not? Kati bwagende wa CDF ebimuhozi biribirala nedda kuba yatugambya mu meeting kati ate yalina solo by'ensonga z'ebiina nkugambye nti a pregnancy whether it is rejected by the man responsible it does not affect it era lukula. Kakati what is important, the most important issue is that what Kibalama says ne bwaba abyogera under duress are they are going to affect it the way it was organized. What is important nti mufunye ebyokulabirako lwaki omusango gwa Kena ogw'emyaka 5 bagusala kati nti delegates conference yamulonda yali nkyamu. Why now? Lwaki Mao ategeka eyiye ne batamugana? Bino byonna biri ku kino. Kakati nze mbuuza bubuuza nga mbadde wa Bobi Wine omutani wange wa Bobi Wine namugamba ti ate mukayana mwe mulabe mukebere omusango gwani gwa Kena. Akena ayina omusango gubafaanana nti Akena bamugjeyo lwa delegates conference nti delegates conference yakola ki teyamulonda. No,
why should the judge yet alaba simu na Uganda wewa tuina tamale kaseke tukwate ku masimu 16 ngate baamaze okulonda what will happen with all of these people these innocent people who have joined the Bobi Wine these are more salient issues omulamuzi mu judgment ye anaprotecting abantu bano butere katugende ku masimu wine ekibuuzo kyagala okubuuza mukuku na Tamale mirundi njagala obeere very precise and on point oba oyina ekibuuzo kyagala okubuuza omukuku navu katukala oba waliwo ali ku simu omusajja emimba ali oyo abula katunumveeko ali ku simu first wait kakati sijja kukiddamu kale Tamale the man is disorganizing this program anti Tamale mu program tulinamu amasimu anti nkugambye amasimu let him wait and we complete one thing. The one thing we are completing is very important. Don't tell me your telephone numbers. I'm not a possible. Wait, I'm still around. I'm explaining. You raised the issue. Why didn't you wait? Kati Tamale nedda Tamale moderator nedda Tamale kachiri bwekiti kale katumalize ensonga ya Kibalama let me handle this Tamale kale katumalize ensonga ya Kibalama Kibalama ya meetinga CDF ya malirize ensonga y'ebibina is not irrelevant. This where you journalists go wrong. Whether he met this man the pregnancy had been put inside nga CDF yagenda okubimaliriza tekiri ekyo CDF ebyo byammwe mugamba bugambi Kibalama ne bwagamba nti bankubye what he says does not affect what happened during the elections of Bobi Wine. This is what is more important. Bobi Wine went chenyezo kubuulira Bobi Wine rang me immediately go to the party. And I know what he told me. Bobi Wine had a challenge. Njagala okugenda mu parliament ne political party. That was his challenge. To transform himself from a slogan people power. Babala mu bamusalira amagezi. People power ne bakiri yeselinga ng'ekibiina. Ekyabwe ekyabakadde. Bali bakikola blocking him. Kakati ne yesanga how do I do? Kyemanyi one. Yali tasobola kukola bintu byonna properly. Why he was in hiding. Nti church esobola okuba engoma n'omwazi nyina yazina muzikiti but omusamize yabikola secretary. Tamale is the government bwaba yabikola secretary yolo temanyi nti yabikola secretary because this is ekibiina ekyasangibwawo edda kakati what I think Tamale Bannayuganda bebuuza is this a battle between NUP and NRM or it's a battle between Robert Kyagulanyi and the government? Kankubuuza singa osambisa omuzannyi ng'ayina ensalika ne bagirinnyamu oli abamufitira gwe lwaki waleesa ayina ensalika what Bobi Wine that's not an issue to me oba gavumenti emusalira amagezi oba ekola ki naye bamukutte government emukutte so wabulabe eri government anti nange bampalana nange bakola ki fenna tutambule we must embwa bwe bazimba oluguudo lw'Entebbe embwa enkadde ezaite sobola kubuuka zaafa envubuka zibuuka ne zirya you cannot say that this is my enemy your enemy yes your enemy kuttatya what we are talking about does not involve the army commander. To me, it does not take care whether the man is under military custody. The president wing yasigaza mu Uganda singo yali wakulu singa bamusomoladda kakati kabamukwate maji. But what gives me hope is that these things okumukwata omuteka mu maji obaluddawa do not affect the earlier one. Bw'anaabanga yalondebwa according to their party constitution nga yalondebwa according nga delegates conference yaabwe bagitegeka mu mateeka oba bagitegeka luda ne mu mateeka bateeka ekirango mawulire to me that is important bakyakijjayo ekigenderwa ki these are political games. Omusajja Kenya dissolve parliament nti babenyini babagamba mwino okubeera eno okufollowing agenda naye abatasagiraba kasro your politics kasala yiro Odinga bega sene Uhuru ne batandika okunyigiriza Ruto abagaye kale let us have an election kakati bali ba mirundi bali kibiina be bayina okumanya should we go for another election? Yes, if we go for another election it helps Uhuru how
nti Ruto amweyambudde kuba kati tasobola mweyambula yajja naye ku ballot. 2 Uhuru tamazeeyo myaka gye 5 ekitegeeza asobola okudda kakati mwe ekibakola obubi kye mbagambye nti Ssebaggala teyafuna ba handlers abagezi. When you look at Bobi Wine ayina bagezi ki tainawo baana bato banne. Look what gundi aina ba Medad Segona anti Segona ate Bobi Wine ye musajja asinza ekibiina kimwe musinga abafere abagala sente kuva mu Baganda bagala sente nabano ba politician abadduka mu DP ne badde abo nabo bamanyiddwa ku sente. Bobi Wine is big trouble. Togamba bantu bonna bamuli okumpita ndino mwamu Mulomwa ine kigende bonna ba sente kuva ku nyanza okutuka ku ani family ya Bobi Wine ya sente bandongo bachi bagagga. How did they accumulate the money? Mawe yabuuza nti onakola sabuni onakola ki kakati if you have a politician tabayagala sente yemodo does singa Museveni yali agala sente ngayagala sente Nyerere yali gambe Museveni nti we got no but yali takoze na bamuwanga. He had the principles. Kakati pate bwogitunuulira pate ya Bobi Wine eri mu lawyer ki besi yayina njuba besi nga bomukwata ko ba lawyer 20 ba lawyer bajja ku free. Why is it that this man is isolated? Yakwata ekintu kyena kitekamu abavuka abeerere. So to me what is important is not whether Kibalama what he says. What Kibalama does if it can affect the pregnancy which is already there. Naye bwekibanga tekyafeketinga pregnancy which is already there. Naye next time mukitegeere when you are starting a party mutekemu abasajja abakulu. Museveni was 43 yajja ne Kiseka. You tell me an old man and people power mukibina kyabwe kya no. You tell me yandibaddenga basajja mivulo yaddukayo tyamayo na wiki atamale singa omusango Bobi Wine guba gumusinze pate ne mujibwako kyekiddako bayo byonna biyiika si ku pate yokka kooti nesanga nga Bobi Wine yalondebwa mu bukyamu ofuna ekibiina ekyo bonna bagenda kuyiika kakati nti kyembabulire kiri kimu tulina trend mu elections previously nga mistakes of electoral commission cannot lead to nullification of a general election. Mbadde sinawulira y'oggwanga libalagidde kaluko nakaddebwemu malage Kenya alagira ne bakaddamu Malawi balagidde ne bakaddamu bakazemba. So this is a new trend. Kakati weebuuze nti lwaki omusango nagusala 2016 ng'ate bano bamaze okulonda. That would be an argument. Kituufu. We would be saying omulamuzi ono munna Uganda ng'amanyidde ddala nti bwagusala nga 16 okulonda kujja bano bataddewa kuba bo bajja innocently bataddeyo ne sente zaabwe mu nominations. So we must either omulamuzi mu judgment mpoza n'agamba electoral commission nti bwekibanga ekibiina kyajjibwa mu bukyamu noono yalondebwa mu bukyamu kati what do we do? Extend the elections, the nominations for at least 2 weeks to help these people. Kati bwe mbaamu omukono omulala Secretary General oli omukadde bano gwe bajjako ayinza okante tulina time eyita ba delegates bayinza okuleeta ba delegates abalokukakana nga Bobi Wine bamuwutudde mu delegates conference. So it is a tricky situation. Bamuzannya kazannyo. Nkugambye ne baba kuzannya kazannyo. Politics wa buzannyo. Politics is a dirty game. It is the level of dirtiness that separates states. Kati lubanga bazannya buzannyo Bobi Wine yaba alina kuzannya ki? Yanti kakati Bobi Wine afuna ba mirundi 1. Bobi Wine bw'aba yina party kimuyambako ebintu bibiri 1. Ekisooka ti bw'otwala party omuntu second line-up mu presidential elections zetuyina. If you has a political party mu parliament yaleeta lead of opposition. 2 kakati twadda mu commercialism ababaka ba parliament tubatunda kakati buli kibiina kirina okutunda omubaka waakyo. The more Bobi Wine kubanga bya independent tafuna bigina kubanga bya mipiira ndi mu DP muveyo muddeko mu nuupu gundi Mao asobodde okukola n'azimba n'ekitiba abadde alina abaka ba DP 14 ng'afuna biliyoni eya sente omwaka. Kakati Bobi Wine bw'omukuba ne bw'aba secondary line-up ku Museveni era nga teyajja na kibiina eritafuna byombi tabifuna. Ke kazannyako vaawo mpitewo. Kakati bano balina ekizibu abantu be they have a big problem. Omulamuzi bw'aba asala nominations ziwedde atuyamba ki? Omulamuzi okusala nga nominations ziwedde atuyamba ki?
kubanga abantu abo bonna ajja kuba bana they cannot go back. Ekitegeeza mu mulengeri alina okusala in favor of Bobi Wine. Ekibiina kisigalewo. Anti bw'abanga ate amateeka anaagaddalo gali technical. Nti the any judge must understand nti other the case yake na esalagunye. Case yake na bagireetedde ki? Case yake na yesalagunye. Okujjako where the constitution differs. A good lawyer would look at the differences between the UPC constitution and the bwebanga byebimu ngodda kuteeka liba eryasala gundi ekena ngodda kugundi. So kakati omulamuzi naye nga munnayuganda yali batayinzaga nti ate otusalya nga nomination ziwedde okujjako nga kyogambye ti nomination ziba ziwedde manye bwe ziba ziwedde n'osala omusango kitegeeza olina okulitaitinga Bobi Wine. When you osala omusango nga nominations zawedde then kati bano bo bakoze eki kubanga kati now they cannot register twice. They fear to register as independent nga omusango tegunnafuluma tebannagusala. If you register as an independent and never sala omusango nga mugusinze. So the judgment the judgment, Chief Justice and the judges, the Ugandans, they must understand that this country seguna kyayogedemu ekyamagezi seguna yagambye nti ene eggwanga lino twagendako mu lutalo olw'ekyekera nga luvudde ku bululu ne tufiirwa abantu emitwalo gy'abantu. So we shouldn't pull around in this election. Let the judgment, if the judgment is going to help us as a country, the judgment must come earlier so that people know their fate. Bwekirema obajenga independent obagendere no bwekirema kiba kitegeeza ne mu weekend ewedde katulabanga tambudde bulungi ene weekend tukumaliriza mwagala nnyo nti tukole ku nsonga 10. We cannot even if we deal with 3 issues ne tuzimalayo kituufu. Relative Sebagala bendera yagisudde wansi n'agamba ekyokujjanga Lord Mayor n'abiteeka wansi. Abasiraamu nakipolitikitengerawo nti abasiraamu bo balina ennyumba y'akakungulu. Abasiraamu baatudde Sebagala n'alekera munne ayini nekitegeera kakungulu talina kyagaba naye is highly respected. Era ne Bobi Wine yagenda ewakakungulu ne bagamba nti ennyumba y'akakungulu if your political science analyze it buli agala obuyinza bujja wakakungulu it has been played. So gye bagenze n'agamba n'alekera munne. I didn't know but I can know nti abasiraamu bo balina mechanism yaabwe gye batuula and they respect their leaders. Kakati ye yavuddemu waliwo bagamba nti abaza kya East African Legislative Assembly yala kisoboka lwaki nti bano abasinga obungi tamu gyabwe ekoze eki eweddeko ate palamenti yebalonda ekitegeeza bwe baleeta ababaka ba palamenti abangi kubanga luli babagamba nti muleeta mwenna mujja ne babalonda ababaka ba electoral college kalulu kamu ku kamu. The law was changed. Kakati kino kyabaabaze strategy nti tibeesabotaaginga kakati ate bano kigenza okujja nga beekubi omaze okuleeta gundi meeya gundi lagaddi oleete kamiliyo abo ne bagamba nti nze omutwe gwange tosobola kuŋŋamba kuwagira kintu kifu kubanga diguli yange efiiramu nti waliwo asobola okuŋŋamba nti wagira lagaddi nze mutanuwaiwana mirungi ate kamiliyoni ndayisi muwagira bino si yakulonda bandi yakuyimbira katonda apana bino titutwala bandi y'abayimbi mu Olympics mwemuzanya. When you sit down mumanyi lwaki nti abasajja bakuba bakazi baabwe olw'okulonda Museveni eri abakuba era nze bwe ngenda mbaga nti mwe abakazi balo bw'aba tawagira Museveni gwe naawe mugambe naawe yakutama lumuwe kalulu ajja kuba akaabira mu nnyumba nga gwe osekera ku kisenge naye bwe muddamu kuwakana tojja kamuwanja kamu bagenda kukuba ati Museveni takumanye n'amakaago gaffe. So preserve yourself n'otakubwaki ne batakukuba mpi. Kakati nze nkugamba nti mu Kampala nange nkimanyi nti tewali muntu yasoma tewali muntu amanyira olwo meeya asobola kulekawo olukwago n'abwa kamiliyoni obalagaddi impossible. Latif Sebagala tabadde candidate mulungi mukabba ne mukakola choice yammwe yabadde mbi. If you bring bukulu tamale ku bwa meeya oba nyakaana I can campaign for these people. Ate Latif Sebagala yeti yabadde candidate era abadde agenda baleta obuzibu era ku bumbiko kuli yali wangudde
kusebagala ne Lukwago abantu bategeera muleke kulowooza nti abantu tebategeera tujja kubba obulu kubanga ffe agati tujja mufuga basi zaffe zetuleeta kati namugwanya teyagudde yagwiridde mu Kampala gundi ababodaboda balina obubina buliko emizindaalo obubina buliko emizindaalo bafuuwa wala ennyabo kyekyuma kya mukwano mu Kampala mugenda kusigalamu batono nnyo bano tubatwale gye batalwaza abantu yo baja mu kibuga mwe muliki kakati ate olwaleero bwe wagamba nti balina obubina ku mizindaalo baona ekibuga ate otuula ate nabo bagambe tibanaye mukikolemu ekibiina that's how byembagamba nti once you do something bw'ogamba muwala wajjemu olubuto n'atalugjamu toyinza kutuma mwana we gwazadde mugga. You wanted the pregnancy, you wanted the girl to abort. You did not want these taxi drivers, and you made it very difficult for them to register Namugwanya. You said these people must leave because you wanted to bring the buses. Now, the president has realized that he needs people, he needs stability in Kampala. How can this same woman, who was the other day, attacking the borders and become an arbitrator? You were joking. You pack and go. The civic no ndikagati president alonze akacheka akamunonyeza obululu nti ntuleko ne baddombo ne bani nti dombo yakulira ebyamawulire I'm more senior than Dombo. I don't go there. Nti nabakoba I'm senior than nabakoba wekyo omwana muto bwasikira kitaawe era yabafuga abasajja abakulu nti kuba nabakoba minister I'm senior kakati zekyenkola musibabeeramu ebyammwe. I can work for the president alone. I do these programs alone. Nsobola n'okuzimantaininga wo n'akalulu kagwanga tebampadde yadde ekikumi as long as my programs are there. Mukulu Tamale, omwaka gwa 2016 abantu basiru. Omwaka gwa 2016 abantu badde balowooza bakubaganya ebirowoozo ku nsonga ezawaliriziddwa Latif Ssebaggala okusulawo bendera. Omwaka gwa 2016 omugenzi Isa Kikongwe naye yasulawo obwa member of parliament wa Kyaddondo South. Nagina nesimba ku mulodi Elias Lukwago ne bamukuba akalulu andi kabamuhayalize so kyogamba nti ne Latif yatidde ku nagamba nti bwe nasula obwa member of parliament bayinza omukuba akalulu era ne mukazi wange yali ayingidde yambabazi DP yambabazi ne mugandi kakati bali baluza nti nze nali manyi strategy yawe toyo omusajja mukambwe kajja goba omukazi mpita abaana bede mbagamba ti eno bali bazanya buzanya nja kumugoba wano bamutte Butere kakati oyo bali bamulese eno avuganye Lukwago nga bano bamba nga yo wambabazi ya ending up nga loses calculate have a calculator I have a calculator wewa nga tutalere calculator ya Tamale Mirundi program embuga egenda kubanga ewumulako niye bwe tukomawo tugenda kukomawo n'amasimu gammwe osolo tubulira ebizibu bye mulina era nobeeko n'ekibuuzo ky'obuuza omukuku na Tamale Mirundi.